Yesu nashimwe. Ijambo ry'Imana ni ikintu gisobanuye cyane. Ekigambo kya Mukama kitegeerekeka nnyo kandi n'ubuzima. Ate bulamu bwennyini. Ariko Imana uyu munsi naye Mukama olwaleero yongeye kutubwira ngo tuyumvire. azemu tugamba nti tumugonderenga. Iyo ufite inshuti, ubushize twize kuba inshuti y'Imana. Juzi twasoma kubeera mukwano gwa Katonda. Ariko uyu munsi numvishe nababwira ngo twongere kumvira Imana. Naye olwaleero njagadde bagamba nti tujjemu tugonderenga Mukama. Kumvira Imana bitanga ubuzima. Okugondera Mukama biwa kumvira Imana bitanga icyerekezo. Oba ogondedde Mukama ofuna kumvira Imana bisobanura ibintu bidasobanutse. Ogondera Mukama kitegeeza ebintu ebitategeeza. Ino minsi hari ibintu abantu barimo barumvira. Ennaku zino waliwo ebintu abantu bye bagondera. Ushobora kubasha kumvira umugabo wawe cyangwa umugore cyangwa inshuti yawe. Oyinza okugondera omukyalo w'omwami wawe. Ariko ikintu gikenewe mw'iyi minsi nk'abakristo naye kyetaagisa ng'abakrisitaayo hakenewe yuko twumvira Imana. kyetaagisa okugondera Mukama. Ushobora kwibaza ngo mbese ndayumvira ngo oyinza okwebuuza nti ye mugondeza etya. uko wahamagawe. Olina okutambula nga wayitibwa. Hari uko wahamagawe. Olina engeri gye wayitibwa. Hari uko waje imbere
yawuliriza ng'eddoboozi yabona ibyo abandi bantu batabona. yali alaba ebintu Ubundi nawe muri Imana hari ibindi bintu ubona. obugundi ne mukama muri Hari ibindi bintu byolengera ureba. wali bintu byolengera Abantu baravuga ngo biracitse. abantu ne bagamba nti Ariko bayidde ubu Bibiliya bayikubwira uti humura. naye gwe n'owulira eddoboozi ligamba nti Elisa lema abohereza ingabo. Elisa ne bamusindikira eggye Bohereza ingabo. ne basindika eggye Bohereza ingabo. ne basindika eggye Bakumugirira nabi. kulw'okumukola obubi Haleluya. Ariko Imana yari yafunguye amaso ye. naye mukama yali agudde amaaso ge Umugaragu wawe uti byacitse Elisa.
Amen. waba urwaye, Oyinza okuba ng'oli waba ufite ibibazo, oyinza okuba ng'oli waba obuzibu ufite intambara, ng'olina ekyalo ariko niba warumviye Imana, naye bw'obanga niba wagenze ugenda Mukama mu bushake bw'Imana, obanga otambula mu kugamba waliwo okutaasibwa imbaraga. waliwo maani. Haleluya. Imana yacu ishinzwe kuturwanirira. Mukama ye mulwanirizi waffe Abahisa bacu baduhunge. n'abalwanyisa abalala baffe batunduke. Ahangaha umurongo wa 9, wano ku lunyiriri lw'omwenda Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera. si Mukama n'akubeeza okubeera ekitukuvu eri ye nga bwe yakukomereza. Uwiteka azagukomereza Si Mukama alikunywereza kumubera ubwoko bwera. okubeera Uwiteka ekitukuvu. azagukomereza Mukama yatunyweza ubwoko bwera. okubeera Birashoboka ko ekitukuvu. wowe wakomeza. Kisoboka Birashoboka ko wowe wagerageza toyinza gukiranuka. okugezaako Birashoboka ko wowe wagerageza kurwanya intambara nziza. oyinza okugeza Ariko okuleeta bulungi Imana, naye ng'omuntu w'Omukama Uwiteka azagukomereza bw'ona omugondera bakunyweza bwera. okubeera ebbanga tukuvu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Hashimwe Uwiteka abadukomereza. Yeebazibwe Mukama yatunyweza. Uwiteka yagukomereje kumubera ubwoko bwera. Mukama yatunywereza okubeera ebbanga ly'ekitukuvu. Agakiza. Yatuwa Ntabwo obulokozi. intambara yabuze. Ntabwo intambara zabuze. Entalo tezaabula Uwiteka yadukomereje agakiza. wabula Mukama yatunyweza. Uwiteka ntabwo yemeye ko dukorwa n'isoni. Teyakkiriza Uwiteka kutuswala. ntabwo yemeye ko tumwara. Mukama teyakkiriza kutuswala. Ebyali bitwanyisa byaliwo naye Mukama n'akinywereza biko. Amen. Yeebazibwe Yesu atunyweza. Yeebazibwe omuwanguzi waffe. Yeebazibwe kubanga yengalo etuttaasa. Yeebazibwe kubanga alwesa obulamu bwaffe tuleme okufa. Dawudi n'agamba nti yasobola kisiswala. Yasobola kinywera ne maaso gange ne mubeeramu omwasi. Kubanga oyo mulwanizi w'ekyali. Hallelujah. Omuyimbi n'abagamba nti tetulina kutya tiryadeyadde kubanga obulamu obwange buli mu ye. Kabeera mu busibu ne mu bulabe bwennyini. Amen. Waliwo obulungi mu kubonera Mukama. Waliwo obulungi mu kubonga. Okubonera Mukama kintu ky'amaanyi ate kisoboka. Ekyo ky'oteeka okukola Mugamba nti Kabaka leero sisobodde. Bwe tubanga mu nyumba ya Mukama tuteeka okubeera Kabaka. Tuteeka okuwuliriza congregations. Tugamba kikyali kitya. Wine ekkanisa yali etya. Ye lwaki bano bavuga emmotoka. Waliwo ekintu ekyaliwo kwe kubonera Mukama. Bw'obonera Mukama akubabuza. Wamugondera kirungi. Wamugondera kiswazi. Bw'ogondera Mukama beera mu bibiro ne kubabo. Amen. Amiina. Okugondera Mukama. Amen. Umurongo wa 10 bavuze ngo amahanga yo mu isi Tawa amawanga gonna yose azabona yuko witira izina ry'Uwiteka. olw'okunsi ganalaba ng'otumiddwa erinnya lya Mukama Narangiza gutinye. ne gakutyanga. Haleluya. Amahanga yose yo mu isi Amawanga gonna g'oku nsi azamenya yuko witiriwe izina ry'Uwiteka. ganaategeera nti watumiddwa erinnya lya Mukama. Bwe gamala gakutye omwami n'omukyala
nalindirira mukama imyaka 8 nsengera umugabo emyaka 8 nga nsabira omwami. haleluya Amen. umve kumvira imana uko bigora muliro okugondera mukama wekiri ekikalubo nsenga ng'icyo gihe nga nsabamu ebyo ebiseera. buri mwaka nari nzi ko nzakoroka buli mwaka nali manyi nti ngenda kubiwambaga tubagatitira zomene tayo n'ensooka zikankana nga banabbi we babeera. umugabo araje omwami ajja ariko imana irambwira ngo nyumvira mukama nagamba ati gondera gondera zanjye gonda nzakugirira neza ndikukola bulungi. nicwa n'inzara enjala n'ennuwa nashoboraga kumara iminsi 3 nali nsobola okumala ennaku 3 nta kintu urya nga siirako enkombaho. imana yigisha kubimubwira nanzijigiriza okubigondera ibigeragezo n'intambara nga waliyo okugwezesebwa n'entalo. uzikura iminsi 3 omanyi okumala ennaku 3 hari umuntu uri ku ruhande rwawe uri kujya kugabuha utumiliyoni 3 nga waliwo omutalimbala gagamba nti ngenda kuwa miliyoni 3 imana ng'oli mu kugondera mukama. nurangiza ubuzima buvemo womala ovemu mu bulamu. namaze imyaka 3 namala emyaka 3 nta hantu ngiramo nga siina adress wembeera ntwara imyenda mu isakoshi nga mbeera zange mu nsawo ariko nkomeza kumvira imana naye nengenda amasomo okugondera mukama. kumvira imana bigomera ko abantu babimenya okugondera mukama tekyetaagisa abantu okubimanya kumvira imana wabula bagoba bakubikumva kyekitegeeza babagondera mukama ddala. Amen. abantu barambega abantu ne bankyawa ne bankyayira ddala ndagenda mba hasi nembeera wa wansi ku levo ya wansi ddala. imana yaguhitereza yagamba nti mukama tasobola kuwa omuntu ariko ntabwo obwenjeezi nariterereza mu buryo bw'umwuka naye nali si muntu wakwejeramanyo nali namanya nti mukama alitaasa nali nayongezera mukama alitaasa mukama yagamba nti kakkana ndikukola bulungi waliwo ebintu by'oyitemu naye ngondera mukama waliwo ebintu by'oyitemu naye kyetaagisa kugondera mukama. nga batulaga nti ye oli ku kyolinda ki mu kugondera mukama wajja amaloboozi newajja amaloboozi agamba nti tolituuka ne bagamba nti oyo byakwa naye mukama wakulabiramu omugaso nakulabamu okukolebwa obulungi. mukama nagamba nti kakana ndikutasa togwa mu maanyi. Amen. naffe tetugwa mu maanyi togwa mu maanyi okugondera mukama togwa mu maanyi mbegayirire temugwala temudda mulala waliwo mukama afa ku bale. Amen. Amen.
mukamana kugurirawo eterekero mu bubiko bwe bwiza ngajye akuvubira eguru eri okubawo enkuba y'ensi imvura mu bihe byayo y'obudde bwayo ab'umugisha imirimo ikuva mu maboko yawe omukisa omulimu gwonna ogw'omukono gwo uzayaguriza amahanga menshi era onoobolanga amawanga mangi maze ntuzayaguzaho. Haleluya. so teweewolenga ese ibintu by'abakereti ibintu by'amadeni ebintu byekwewola ni twebwe tugomba kuba amabanki. fe abalina okubeera zimba Amen. Uyu ni umugisha w'abantu bayumvira. guno gwe mukisa gw'abantu Twebwe abakuwolera harimo ubushobozi bwo kuguriza mufe amahanga. mulimu obuyinza bw'okuwola amawanga Twebwe harimo ubushobozi bwo kugaba. mufe mulimu obuyinza bw'okuwaayo Twebwe harimo ubushobozi bwo gutanga. mufe mulimu obuyinza None bw'okuwaayo wireba ntukirebe mu rusaku. obanga wetunuliramu omutima bulikyo Yewe, webeera nga weeyatulako nti nze ni igikoresho cy'Imana ndi kikozesebwa kya mukama kandi cy'umumaro. ate ekyomugaso ddala Kandi gishinzwe guhesha Imana iby'icyubahiro. ate kirina okuweesa mukama okitiibwa Niba utagendana neza muri ino minsi yo kuyumvira, bw'obanga tewatambudde naye omugondera rero mukabwira ati Imana ndashaka nanjye kuba banki yo kuguriza amahanga. weegayirire mukama omwoyo mukama ogambe nti nange njagala kubeera Turabishurika tubifuula ngo Imana ngo nsengera, tinsabira ngo Imana ngo hari ahantu baragiye ngo kuza, tiwaliwo we nagenda okwewola ngo bansaba ibyangombwa. ne bansaba ebinjogerako Twebwe turaba kuguriza amahanga. fe abalina okuwola Twebwe amawanga turabahesha b'umugisha. fe tuli bantu abaweesa omukisa Abanyamugisha. tuli banamukisa Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Hari amasezerano atatu Imana yahaye waliwo abantu. ebisuubizo bisatu mukama byeyatuwa Haleluya. amen Bibabwire. mbibawulire Ase ko mwandakaye. nga nabamubuze Haleluya. amen Hari amasezerano atatu Imana yahaye abantu bayumvira. waliwo ebisuubizo bisatu mukama byawa ababamugo